amisenze sepemekam sepemeka obusongo bujuza pepam sepemekam sasidegwe mukwane yepikapika shiba ya ndaba kale ali mu style je kugamba kale mu bakazi ndaba nga ali mu style eli fit yeah kugamba obankugamba anti kale hasila nyonyo too much atenze mbera nnyo motivated mu bantu abakola nnyo you know ya botunulamu mu nkola baddemu gye bakolamu emirimu bonna aba musician omulabanga olwaleero she so hard working okusinga abalala so namunoonya for that yeah sina kibiina mwendi yeah just in the hustler wa music. Omulabi ayinza okwebuuza ki ekirugaana okubeera mbeyimba mu bibiina by'abayimbi ng'ate oli muyimba? Ebibiina by'abayimbi nga ebagambye nti ebibiina by'abayimbi kati bayinza okuba nga baakola ebibiina nga babikola kale beeronzeemu nti bino byaba hip hop, bino byaba dancehall artist, bino byaba maybe afro music, you know. Naye sina kibiina mwendinze ndi musician. Yeah, era music ena mukuba n'omukuba sikuba style emu. Government yatuma abantu bakola obubiina yeberenge buyamba naye nange nja kukola akabiina kange one time. Ngende nsabeyo when tinaba kituuse time. For now engeri gyendi nti nze mwana njeeyita mukko yefe bali abakaluba mukko kayala yefe bali abalina mukko mputu ziri enzaale nina mukko mwana kufujja tonotono nti njeeyita mukko just ng'omuntu ate kwegamba mpulira nga nze just life only ndi satisfied okuba nti ndi mulamu yeah kati sagala nnyo kale kufata nnyo yes you know so many things njagala nnyo okubeera ize n'okumakinga sure nti ebintu bitambula mu ngeri flexible. Olaba ebintu byensi byonna tulina okusiga emirandira nti emirandira gy'osiga byebintu by'okungula eno waggulu. Yeah, sometimes abayimbi bafesinga ebyembeera gy'ogambye eyo depression, a lot of abantu balina babasuubira mu bingi ate nabo bennyini bagenda ne beetikka ekintu ekyo n'abeera nga kimutambulirako obwa serebu wadda bw'ayagala budde naye kati nze ndaba amayuuti nze n'obwa serebu ndi mu bwejjako noonya engeri gye mbwetimbula nabukoowa ekyo nkikubuusa amazima nti nze saagala nze obwa serebu sibukolerera era tebusobola kunteeka mu depression awo nywawo ekiti n'endi akawaani sisobola kukkiriza ate bumayuukire bumbeeze ku ekyo nti bunteeke mu depression banange nga siri mu kikuba ng'abantu tebali kunze waayi ndinze kamu nsigo bali supposed kyotunuulira bwe mba nali nfunye ku chance abantu ne bantunuulira oba ne bampa time kitegeeza basobola singamba wakye nsobola okukola. You understand? Sobola okubaako ebintu byakyusaamu nga poyesa ng'oyo n'ogamba nti mba mbadde ndya nnyo ennyama kanje esonyiwe oba mbadde ndya nnyo kino asobola okuba nga abadde anywa nnyo ekyenge oba ng'alina ekintu kyonna kyakozesa nga kiri too much ku ye naye tetulina kukkiriza bintu ebyo okutukola ki kutukontrolinga sometimes oba osobola oba olina okuba nga ng'omuntu olina okulwana mwana n'olaga who a man is kubanga era mwana tuli basajja tetuli baddemu tetwali bayimbi ebyokuyimba tubisanga mu kkubo n'ofuuka superstar. Waliyo time nga tetuli basita nga naye weetuli mu bantu kati nga bondaba bwe nti nze ekyo ekyobwa sita wamwe I don't take it so much sikikolerera sikikiriza nakumpamba yes abantu ngenda ne bakuba enduulu naye nkikolere ki sikisagala nnyo kifa sikikolerera abantu kitegeeza banjagalako okuyimba okwo that's why nze tosobola kundaba nga ndi mukola mbu just mawulire. Wenga yanga Mulo wali ofunyeko depression nga depression yevudde ku ndongo mwe kyemuyita depression nze mayuukamu mwana ng'omuntu nti mwe mulowooleza nti nno nti nandi oba nandibeddeawo nendowooza bannaye nga system tetambula nowe nze ate awo kyenkola ncomawo ekiti nendi akawaani neŋŋamba owaayi system kati katulabe waagwanyu kati ekiti bwe kikuggwako era nga nziramu nga ncoma ekirala gwe kyoyisa ekiti nga bagamba kijjako abantu era nekibasuula n'eddalo gwekikontrolinza otya okola nga oba ovuddemu atisi ng'olina kyoyisemu okuma ekiti n'otagwa ddalo n'otavaako abantu anti babigambo amba enjayi baligitadde Germany lwaki bagirigalayizinga ate mwezi ensi ezimalayo lwaki mu America wawuwa ye abantu bali mu kuddukano banonya buddamu gye balaga eri enjayi baagita kyokka badduka nsibe
Gwe ofuna omukisa ogudduka nawe odduka. Sisobola nagufuna dda naye so akudduka wange nze ku ngeri gye njagala mu Uganda mayuuti so agivaamu kugambye njagala nga bwe neeyagala kati nawe kireke na bulesi kubanga simanyi wenyeza kikugamba naye so akuva mu Uganda. Era ku makya gavumenti ya Uganda gye tuli buno obudde negoba enjayo oba omuti negutaake ku mulega tokkirizibwa wadde kukuma muti mu Uganda. Nganguleka nga tuluma ebirumwa naye nga yo tetugiyiyiza ffe twebeere tugobesa ebyaffe nga ffe tuli awo tulabanda. Njagala kukola album ngeri fully ba producers abenjawulo mbadde njagala kugezaako ba producers abo abakola afro music. Nina ne plan nti mbadde njagala kukolako ne bagayi nga ba producer bava Kenya. Njagala kukolako ne ba producer okuva e Rwanda. Njagala kugamba kubeera njagala kugenda East Africa naye nga ntunda dancehall oyo. Wano mu Uganda tulinawo abalala naddala abasajja abakuba dancehall bani b'otulidde n'ogamba ati si kwa album yange nali badde ngattako omuyimbi ono nga wa wano mu Uganda akuba dancehall. Olede kwebali ya ba dancehall artist abasinga bonna kwebali ba mafia bakyali bange benkolagana nabo. Olede mbamanyi waliwo betutatera kungwako nabo kisibuli ambadde empale nti musajja. Mulimu abasajja abazambadde naye nga munda balimu olukyalakyala sibeera nabo era tonsanga nabo mwe bali mu system omwo. Njagala kufunayo tulina kye tuplanning okukola ne Epas Nati Nathan bonna njagala by the way okugamba nti ndi going East Africa sinulide just Rwanda yokka nene mu Uganda netaaga dancehall unity eyo n'abakyali abasobola okukola music ya grooving fit. I want that connection.